Okay, abali kusakata vibes bambita DJ Senior B Darumix Zadi. Manyiga mgongo yali ku camera lwachi ne David babi no tambula non stop. Of course loud and clear. Tusinzide wano emunyonyo this time. Guno mundu gwa fogo kubiringa tukwata interview wana emunyonyo. Daba sajja betuli na bondo za mbalaba. Very latest, very fresh, very new, brand new duo eyaka jamu Uganda. Of course none other than Hatim and Doki. Yeah. Yeah, man. Zibabita DJ Senior B manyiga mgongo yali ku camera tusanyiso balaba nafe tusanyiso balaba nafe tusanyiso balaba ono musajja abali kusakata vibes era ndo za okebera ku channel alina ka kayimba ke yayimba nange akaimba akaita mulamwa ali wa bali mu mulamwa steady yeah mulamwa ono bamwita Hatim. Hatim yeah, yeah. Oli otia? Ah, bana nze sigamba. Katandika nawe. Obulambuli okay. Obulambuli okay. Bigenda bitia. Obulaba. Era biriwa no bitambula sibu bibulonje nyo. Yes, ebo. Yeah. Kulaba onyumye. Ha, ni akusinga okunyi. Kana kantu embanka agala nkafuna ntia. Kana kantu. Changu nyo. Kana kantu changu nyo kafuna. Yeah. Serious. Yeah. Changu nyo. Golaba hati mandoki. Kasete obaka. Eh? Baba misai be baba funa. Jadeni solo kaguzi remix wiza. Koka sente. Utege. Koka sente na iwa luaba ke wangu lida. Ah. Baka funa. Wangu. Aha. Kwa nizo kasa nganga kasa sente. Eh. Ngambo waka kuati. Eh. Ukutege de bulungi. Yes, sir. Oli ocha brain. Ni bulungi papa. Ocha li brain. Yes, sir. Bale manyi wachoka kati gweddoki. Nedda bibyo nabye bimulu ansonga. Mm. Kiri ekimu kyatemera kine kubo tetusola kizika. Okay. Mm. Eh. Okay. Mm. Hati mandoki etambule etya. Very nice. Mandoki simbi na kamu. First release. Mm. First release webanga kakodioko. Mm. Wetu seko wawe musobodo jitu tusizako. Yes, sir. Ya, chintu cha mani. Chakawe. Mbenda vya dalanga, ntambula ya njavulu. Ntambula ya njavulu. Okusinzira kululi. Okusinzira kululi, ya mabega ko. Chinja chitanga mizi kuotu wali tunamufuna. Owange. Papa wali tunalikodinga. Nali nalikodinga danga nyingi. Nenze naline kwese. Nga antia industry na inga music mwagala. Serious. Omanyi industry tika. Chiche wali singo jiti yako? Chiche nali singo jiti yako. First of all, nga manyimu nae ulichimuchi gwana sente. However, sente zo zetagisa. Mm. Ne omuntu ngo situ se. Nga toti denga, tonatuka. No situ kano gena nola vechiri ku ground. Mm. You have to fear what you know. You don't have to fear what you don't know. Ako nkagaddenyo, kagaddenyo, kajukira mulimba lwa Bobby Wine. Yeah. Ah, big up Bobby Wine. Lwali lwa busungu nnyo. Lwali lwa busungu nnyo. Na wayogeza busungu? Nze siri nze njogeza bugunjufu na mirembe. Si dembe, kuwe dembe libali. Eh, mirembe jiwa minzi. Ndi mwogeza mirembe. Sili mwogeza dembe. Oli msajja Muganda? Ndi msajja Muganda, bampita Seruwaji Kenny, Nedida Mbuma, Banzala, Buwama. Echeichale, jewe wali echalo chafejensi vuka kuruwe Masaka. Buwama Masaka Road? Yes. Buwama so wali ngoma? E Buwama? Wali ngoma wali bibbo? Anga wakaisa kubibbao. Yeah. Buwama stage wawone opposite, wawo petro stage ya mzaji. No yambu kawagulwe yo. Kanaitegezo mlaku kama. Kera andisa kuka. Hati mpuri ndo msaji ngerija jebi soko. Nemanya mno msaji laika. Iza kulide nyomu Uganda. Mbaba Muganda. Kulide nyomu Uganda. Kulide nyomu Uganda. Gwo kulide mu Kenya? Nze nkulide nangira mu Uganda. Baba otera nova mukono nda. Nda. Nda nekati wendi. Nekati wendi. Gorwa tribe. Ndi msaja Msoga. Serious? Ya, yeah, ndi msaja Msoga. Oluganda walugi wote. Oluganda naluiga nasonga nasomanga Bible mu church. Bwana Londa. Yo Luganda. Aha, bwana Londa ngigulire lyabukedde wansinga ntwala nimbuzo omuntu omukuru. Kino bakisoma batya chegera. Era kulonda gwe togula tewagula koma kulinda. Ngani mwana muto? Eh. Ngani mchalo okufuna olukumi.
era bisere actually bukede yasoka nga waluna nova nenga tagulika ko ne muchale yonze nsubira abantu bamfunanga nga bawuliza ku radio abebikadde abano nyabikadde bibagendo timba bwo webale kati iyo nga byinzu namwe mwatimba ko mawulira mu nyumba ikya katika ngambe ewafe kusaidi yani kwani hati mnaya gambe iye alika na iye chikola ne kusaidi yafe umuchale yafe uweza emia waweza ngemia kanga 10 12 ngo simba kayumba akasisira sitegera tinga oino kati himba kona kona ne kajula ebiwuli de kati ngo mungusoma nyumba ya bavuka ya bulenzi nyumba ya bulenzi nayo watimba mauli mu nyumba nze sati mbanze nganze nina bela kowe batimba nda banga batimba ninga chai kabambi baga lebe bifana nye bivera ko yes ba ne beauty munju singo kubelanga wabela o chisenge chikalu abamba teka nga ono sebo bana goluti imba bana wevayo miaya jona jijewe na jitwala munju na komelela bulungi mela bana wano alwe ya hati mandoki wano Ewana. Mpaze ziwende tebasubira. Ziba tezina tabbo. Era abali kusakata vibes mbasubiza kankume nanga kalango. Ngenda bamba letera obulamu bwa DJ Senior B episodes. Mbanyumize ebintu byalinga bitya kati olaba lero lwa kuna kirungi nnyo basajja mbasanze ne ka throwback ako kali nengeje ka waking up memories. Nojukira ebintu mu buto byalinga. Ebimuno batulimbanga. Batulimbanga ebintu bingi naye mu buto. Alaba naye. Bagamba semanya totola kusiga semanya kojja wajja kufa. Kumbe. Oyinza okujja okuvelinga towakwe kweyeza. Nojja notola kusiga ate kuba kwa to kufumba mmere. Vane kwecho. Omuli oguyinza okukocha. Ekyo nacho. Akitegera. Ekinu. Bagamba ogenda oyinza mmere mpanama. Naye nga gama zima ekinu tolina kitula. Naye kinu kojja siga ko buchafu. Yagambo baina nga theories zawe muna I don't know by the way nyinji nyinji nyo msimanya to yera kiro obo yere mikisa kumbe wenza kuba mesana basudde mpiso webale mpiso no jeda no yera sente za basege yero mfulumya no mfulumya bugango mfulumya waka yagamba anyway yagamba byayambanga byatu yamanga ko kula kisa okula okula cause kati uokula ekintu kyo by the way uokula otandiko kira bomugaso gwacho naye mu buto nga nebo bakugamba bo sanga wali wakanye ugamba kudiru ki ne wano wokula otandiko laba ekitegeza kino kyali kitegeza we kiti kino kyali we kiti kino kyali we kiti so enono za fezo zikyali nnungi era tuzikuumireo era tusakate vibes ebo wama aje wasomera ebo wama nze kale nkulidde waneno nnyo wana mchevuga nyo zali bwa waneno Ebuwa machalo cha fejiba tuzika. Uo gamba wano vo gamba wane mnyonya? Wane mnyonyo kale Kampala yonna yaffe. Yes, wakubanti kati yeno stage ensanze mnyonyo. Walwa stage ya nsanga ke buwa ise. Ebuwa ise. Walwa ya nsanga ke mpele lwe. Walwa stage mabiga kawe. Zikiza kategori mwana matiri ya waka we mpe. Ndimu kawe mpe, ndimu cheva ndo, ndimu mpele lwe. Wama. Obula mwali ingabu tia saidi yeyo. Side yeyo, anyway, by the way, side yeyo, ya mbuza abuzanganyo kubanga, na listen na concentrating on music. Nga music, mulimu just ramo, yo. Nga umanyiti chikubanja, you need to go to studio and put out something. Yes. No, gena, ninga kangende maleke yo wiki. Ogendo koma o, wukoma o, no, teri business, teri gugena, I mean teri music, teri gugena nyumia na ye, kubia music. Wagena bela yuwa sister abo, mnyumia business, strictly business, mukadbe business, bintu ya lala. Nga ziliwe chijia wichikutika ngolo ugenda mu music. Chuba mbade mkani. Nali mu music, nenga sili mu industry. Haa kuteke debulu unji. Yeah man. Ogoso mera wa? Nzi, kangambe bili muenda, nyingira site. Chitegira. Sikatuwa nyingi umuaka kwa kumina gumunga. Kumina gumunga. Chitegira. Yeah. So, bili muenda nyingira site. Nalindi nava mchalo nga ndi mu P7. Nga situ debi vuzevi. Nga toto watula? Aa. Ya P7. Kati, nzije site, bili muenda, ne njoini nga H-tongo liwa chita UDL. Baso mesa technical what? Technical skills. Nikati nze, nalika tonyo, nalinga 13, 14 au. Chitegira.
kati nga basajja bendimu abali nga abantu bendimu nga ninga ka baby na belanga favored mu ngeri wete kitegeranga bali bantu bakulu bali bali basoma bakulu ah kati nze bambuza ekyo kyenjagala okuyiga ngamba nensoka nengola research wange ogenda okizuula nga mu catering oba yesala emere nengenda nensoma catering ebbanga nga lya myezi mukaaga kitegera kwanga ekitongole kyatuwanga services ezo zaabwerere nenga bakulabirira for only 6 months nakuwa certificate nolumba nopamba kwanze naliwo emyaka nga ebiri lwansonga nali favored kitegera walinga abantu nga director asolo kitegera nti sina wakudda ebyo ebyo kale teri yafuna magezi gangamba kunzizaayo mukyalo wadde nga nejjayo nzeka kitegera kuyamba osanga kyali destined nga n'okujja Kampala kwa buli muntu n'abalina obuyinza bwonna obunzizaayo tebaasobola so nentula emyaka ebiri nga sisoma ninga ndi awo ku kitongole wenafunira omuzungu eyanzizaayo 2011 nensoma P7 2012 nensoma senior 1 2013 nensoma senior 2 kati Wanza jukida tusinkana 2014. Tari 2014. Ya 2014. Tusinkana. 2014 olonga nsazeo ngamba kale natuka nga wendi waka nga mbera nga kagambe omuntu nga oyambibwa kitegera ya which is eki obule bantu bangi tuyambiddwa kitegera kati nali mbere wakao nenga sente z'omuzungu zatuka nezeesala masomo yali student kitegera kati nga okusoma struggle nenemu naddala nga olina survivinga na bino ebintu by'obuvubuka olozana kuba nange mba nkula kitegera nali nkula kati awo lumu lwakya nga nzijja nnyo emakindi buli lwe nfunamu ka time lwaka ne bangamba either ova wano oba nova mu music industry nga kitegeerekeka kitegeera naye nze nali sajja Kampala kubeeraawo nali najja kola ki kuyimba so kati nensaba Mungu ne ngamba bwe kiba nga kino kitone kyange nsaba kindabirire ngeri yonna nenumba nenumba ewantu owamu kitegeera nebitatambula bulungi nnyo kitegeera nalumba ku studio emu yali ya mukulu dini luba wasava oba mujjukira ku mawulire ga NTV yali ku mawulire era nga naye ayimba embeera awo kwe studio kufuna experience of course then kati awo nawo byakyawo byagaana kibola wansanga ku source kati ku source yalinga family wali nalinga ali ewaka kitegeera ewaka w'omuntu wadde nga nali ngenze nga songwriter nenge ekisinga naliwo nga ali mu maka studio ali waka then kati tusanga Shafik ekitende ku source studios nga ye kale sima akalwa nsonga sinti oba yali yawasa omukazi namuteeka awo nti oba omukazi akulinako komandi kitegeera bwe bityo kati awo kyebola nga twakola bingi ku source I'm very grateful to Shafik Sekalembe that's where my journey really started kakubiddewa tiimu kamoli kitegeera tiimu kamoli yali ya mwaka ki 2016 2015 kila yasooka musawo wama. Ha. Awo netuyingira mu kamoli ne bakatugoba yo. Njagala kumanya first time yo okuyingira mu studio. Rudda wa and how was the feeling? Banange. First time yango okuyingira mu studio by the way. I remember I was in P7. First time holiday. Nangina mu studio. Naye namba y'omusajja bamuyita Master Parrot. Master Parrot nga yandabako omulundi gumu ne mwego manyi. Wadde nali mwagala nnyo, akalaboozi kaakuba. Era nange yampa inspiration by the way. Nawe okakola akalaboozi? Sikola yoyoyo. Naye nga akalaboozi kange. Ajja kawulira. Sika Master Parrot. Naye ayina omanyi kino kye tukola tekiva wamu tafaali ogenda okolekitinga eri newo neeri kitoofu kati inspiration byonna biva mu bulamu so kati nkubira Master Parrot akubira Mozart studio wali Mengo
ngenda nga nyimba nga nesu nga nalina wandi ko luimba lwange na luandi kilo mwaka mulamba nga ni primary ngoja wo editinga obanga ogendo gatta ko ekigambo no omola mpaka na kati bwente we nkola just kwa speed ya yongera mu rako mu sajjo na msanga te speed ye sigira banga kati mbandi ko luimba baluita wampamba wampamba ngenda mu studio wa Mozart yansabe mitwalo 15 by then jali sente nyingi jali sente nyingi muno mama wange no ye yazimpa eh yali akwagaliza bambi impaka nakati olabye nakati ye number 1 fan olabye eh mama wange ajet Aisha nadi la kuvuka adressi hai no kubanga ali proud kata kula ku TV ali proud awangali ajet tukutumide ko nyu ajet Aisha kakati muno live in peace we maliriza nga ndiko dingo luyimba nga waberanga online bisere byo Mozart yali akuba nga yakakuba muliro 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 nge sabude eh jikuba nawe enze nani manyatani ya kuzala lutalo anti nezo zaliwo zaliwo nga akubide akubide lutalo akubide kasale ni kusasira akubide abayimbi ababandi banji bila master party yamukubira echi dance ne chita baba ata parody yamukubira nyo legend eh kati master parody nga nkolero oluyimba I mean ah Mozart Mozart nga kolero oluyimba wale chali bamuita msumba bali balukolero koli na kuba besa ona binyumira nyo nga sibera nko mu studio ne banga agenda oyimbe muno oluna kulango lusoko kuli nya mu studio olu Mozart yasoka kuba tracker nga oyimbira ko muno mu mukalo aha ochitegeera kati nenge na ngo imba chorus oba ne verses ona imba chorus banga imba muka onzo rata niko imba ne babikuba mwao kati ni ne bakuba ne banga agenda iyo imbe nenye ateka verses soka ngengeri je mazo mwaka ngambi wandika bindi mutwe byo ne yes ebo ne nyimba ne chorus ne nyimba ne vayo ne banga ah chiwe degende wakawe bake kati nze wali monda mu boss te yakudisa munti teke yoko biteke bichi na imba ngumu mwebili nayo luimba mune wolulira ate naimba bulungi serious tikiza wali olumanyi wali olumanyi nali ndumanyi kati jukira nali musomi naze nganyagala kudayo no luimba lwange ku somero e kolo lunaku mpulira bibyo sakata vibes enkira tebampa luimba na stula chikacho na ba sister fena tuke tubanje oluimba nenga nali muto nenga watu sasunde sende zonda zero balance zero balance tayo nenga mkadeni nawe mitwale 5 na ntira we cheku ngamba ho luimba luwede yesebo oshegira ne waita weeks 3 ne bampa luimba lwa oluimba lwangu lwalufu nawe nano nyezawo mukuru gwe bayita senior B yali intebe yo ninya nene wa senior B nate kamwe kidongo kona oyimba ne lutabuka nezutiga segedde nawa yiriza atoloza nimba talimba ato zega se kujokeda duli yawo mu computer wa guru obo waka ne remix yalo ato ne video je nakwata ya nakwata ya remix nyimbira mu buri rege de pena buri batabani ba ale na ngumyesho ngatse kujukira era to sa konzi jukira kwa ndanga ha msaje ndasa ku na chikugamba wera ndanga msaje ndasa konzi jukira ndo yanye noko to yana nasanga ntebe yo munju nga ah tulakao katono linda kisobo checho checho nali mu nyumba amzenze gagenda ane tulinda kati wanga ah ingira aone nyingira ninda bano no chikola kola oma kwete walwao ona ino kubanga manyi mchala wange ino kubanga manyi first born wange byadala eh kubanga wabaga anti yaingira mu nyumba benali mbera nabo eh ne nyingira mu nju no kuba kubawe ebintu nga hamsa jo bakola bichi bana endo ya chivude ni ngamba eh chicho ne vayo endo moneta mukao tukwata video ya so kaya lina mu yawe Ninga gadiza chande kushyo. Onutudem. Saura. Ne kale, kale na malu okola remix eyo. Ne bintu byadda byali byakisiru. Omanye mu yansera no kunserona. Oba yabaye ba mitwale ebiri. Ah, neda sewo. Zali meka. Nakuwa wasoka no sabi mitwale omusanvu. Mhm. Netu amatu. Nali ni nyerevu eyo yonna. Eh, waliyo chikubye. Wakuba gundi eyo ngoma ya Bana sokela ko esatu esatu. Wakubira gundi wakube ni ngoma ya umenye ya Coco Finger. My miss. Eyo ye yasinga eranga buli omu. My miss. Aga banayo limba olumala mu studio lutwale wa senior B. Era nange nawuliriza sajema. Enebambe.
kati yaanze keza chae kakaimba kali kalungi because sali muntu yali akola kola video mix fwa nga mala uli za luimba ne ngamba sasula nezikaba era na rudi yanganga tetuita nga tetuita nga ngamba luimba runo nakugamba singamba teruyita era sikuganti lunemi kugamba tusoke tuddeyo mu studio tulutereze awo mbanku je konze mbanku gobi naye mukama yanyamba nzolange tebalugoba ne balukola ne kati kale yali first experience naulira kale kyannumyamu kubanga nze nali nokuyaga yago kunganyikala neulire konga nyimbo I understand soka. I understand yeah shigira kati mara okweulira nga pula waluwe kibulamu kwe kujje wasinya b teka mwe kyali kibulamu ne kata wempandike nyimbe endala kuluddako naluandikire miezi mukaga wafunza amu kumbude kuva ku mwaka ndako nenzira ku miezi nge ebiri nenda ndika ku chiro kati nga nyi yo rimba rumu buli chiro chimwe kati wavo wa mazati waza ku studio chi awo we nabakira musajja bamwita Ted Love Ted Love Ted Love yanjigiriza nnyo kuyimba Ted Love akasajja ka Ted Love kalenga olaba Bless Bless. Producer Bless. Baina ngeje bali bali low underrated. Nenga omtuka ko alina wide knowledge production. Yes. Very wide knowledge. Just ndi baina bintu bakola because babikola batekinga production for granted. Rwayagadde rwakola. Rusi tachiwa nnyo kubaya manyama nyi. Nenga they are very great producers. Yeah. Respect. Ola Ted Love alese ba upcoming banji nnyo. Nnyo alinga kumulembe gwa Didi. Yeah. Upcoming bajja banji nnyo. Oluimba olunako olusooka ogenda mu studio. Yali studio ya Anko Kaboggoza. Anko Kabo. Bro Studios. Nemo. Ba nali ne mukwano gwange ya na ye nali mmanyi tugenda kukola na edio. Edda. Mu 2010 actually ngora ndi kuchitongole lije nje kugambi jina musanga ya masoli kati nze nali mpandise nyimba nga nyingi we najira nga nebitabo nga bibiri tegera ansonga mukujja nali mbanga kala abantu nti njagala kudda okusoma nga nze target yange yali yakupera artist mu Kampala kuba muziki ansonga nabuza mzee kamilioni abera wa anti Kampala ate lady and wizo nga obakajja 2008 anti Kampala ate Bobby Wine kwago nali nsingo okwagala anti Kampala ngano mzee ino ngenda Kampala boto ye naye na wakana alwansonga kale na nashimugamba ngatulwawo okwogera ne kale yatuwanga platform okwogera naye kitegera kujja kwanga anyize naye omusolo manya nti omuntu anyize neva tuwogedde nga baluganda era bwetuwulira ku simu muyita muko kibi kyekitegera ansonga tulina bondi nga muzee yino ngenda Kampala kitegera so kati wenasanga oyo gayi nga tuyanga tudde bali bala muyita Kamoga ya yaitwa wa Master Ray something kana kati nga tulumba nga tulunga nga nana yesente yazijja wa mama we wabula yeye amusubiza nti batumala okuwa luno luyimba mama chiwedde techagwa nana yewe yali amanyi nti olumala recording akayimba na lugenda ku radio nsasage kashu kasende kusende ajiki oli yatulimba mbo ngenda katwala ku beat kubaje enkola akitegeera katokayo katokayo katya pali nako la kanyimba akotwa mu mtalo mnana kitegeera yes ye akakuba ina producer we kitegeera ye ina producer we ne tu mu mtalo mnana akakuba ne tu promoting ako wetu ali tumanyi ku library awo bichi bichi ne tu mwegayirira okutwalira ako kuchi ku radio ne nga tekatukayo osanga no mutindo gwali sigwego understand Katuwa katuma chimele. Bambi. Katuwa katuma chimele wansi. Tuchigeza kumuntu nti hata ya gala kukula la inga ya gala kukulia. Ya gala kukulia chimele. Mtu mwenye chimele. Mr. Chimele. Uchitekile. Maybe tu. Kati that was the first time. That was again umlundi gumu. Niturecording akayimba ku. Experience wali mundamu studio. Experience wali mundamu studio. Bako disa mami nundi ya meka. Tejali minji. So ngatiri ya ina budo wa kuwa. Akitegeera mbukumbu ya collectinga mbukumbu ya moda akitegeera nchi alobulobozi bwali buto lobozi bwali buto kikori mkenda wangu mlala hiya ine dobozi nga dene ko mwali mkulu wange somehow akitegeera ine dobozi nga dene katinga ye
yenga alidinga kigera kati nganze mpandika nenga alidinga ni kuvasa yoku bilibwe bito bwebicho ya ne kati ye biroto byenayona nabiwa agenda okudda mu musanga nga atunda buunga kigera ne atenze chanji yanyamba mu mbera bwetyo ntirwansonga nali sinacha nalinga olumusi nacha kulya kandi muitiramu okay ngamba naye mwana tota tota kiyoto kino bambi topowa basana gwochina ko kwagala kunji nayenze nagwa mu amanyi bambi sola kudda musaba mama sente ndala kanonyezange bambi kado damu namulaba walai ndudde lwansonga namana ninzira yate ku somero distance yo ku somero ngo mtu yali mu haso manyi kwa no bora emyaka eji aba boze abafu sembu pia sokati bwadda obwino mu study nga buto okay. So bwadda mwaniriza okay. Ne kati sina contact ye yonna eh za kumuno bire hey. Oddamo alize moko gira kone anko kabo Sisi ya nchina ya zijukira Kwa msonga neko studio Mazima gali nituwa musanga nga avao Yali avao Bisi gali tuwa yogiri yunga kusimu kumuka mbana ye Kayimba katutele yu Ya kateka yu Kayimba katutele yu Wambi Wambi Oluna kuruosoka okuli olimba yu kuredio Aha Olimba cheda yali redio Oluna kuruosoka okuli olimba yu kuredio Nali mpandise luyimba lwa Shafik naluita kamuli. Mhm. Ola nka kubido wa kitulu naba kuingira credit. Naluri ya ku Magic FM. Magic 100. Mhm. Jani pia alukuba. Gwa wandika kamuli. Aha. Namuandika album namba. Shafik. Aha. Wow. Eh, kati akakayimba kikaso kokuzanya credit. Akamuli. Mhm. Fena nje tukungana twali umbisele twali nze Shafiki Success Saki Brown soka na yeye producer chegere twa nokwa tulina ne na bana abalala walogaga waita Fat Giant na Bambula yali Luga Flow artist yanga yawa muita tokeni group yali nene nenga kale tuwe kunganyiza tuulira akayimba ku radio twa mwabunji jani pi ne yakubaka ako chegera ndukamba ize Netulinda omundi omulala nebigana kati lumu sinza kugamba nti oba pozi dai wa maya dai ya connecting anze nawe tegera kati music wa futani kya dalo kuzanya ku air rugwe mulundi go wajja ku studio awo walio lina gig ku Rios bar netusula ku studio awo tukola akalango ka corner dance ka corner dance ka kubidewa Awo muziki ni utaniko zanya kugundi kudembe nyo Ni utaniko zanya mirundi minji kubawa walingo gukuba Agamba sinia bina we naba imbi bo katu waleta kezu izi katu hiyo swanya inempi sachie Chegela wewe nga Jacobo chegela Kale nga waleta nga wantumanji na inga ba disappointing nga Jacobo Chegela No ba disappointing nga nganze Kati Jacobo nga nkwati lwa kenako Iba Agamba na agamba nemo Toulida Toulida Saja bakusula oba saja bakul naye topowa nabo chetaga otapowa memuri echamu ensiwe nanga olusimbanja galampowe naye munaye ndoza bantu ndabwe batyo ninokola mu position eyo kutera abantu emigongo chegera era ndabira nga nkoledde omuntu ekintu amina yaman tuline hati mwandoki tugezako kumanya ebintu nga bize bitambula because omuntu batugamba nti no Rome tebajizimba mu lunaku lumu okisegera so era bwe kityo nti Kampala naye tebamuzimbe mu lunaku lumu era n'abantu abalimu tebakedde bukeezi leero ne bagwawo balina gye baava nga bajja bakola ekintu paka we tubalabidde oyinza okulaba omuntu nno ng'atuuse ne mu process eva ku kintu ate ggwe nga waakamulaba naye ng'akikoledde ebbanga kimutamya olusi takifunangamu so tubaleete abantu bano mmanye ebintu ng'ejje babatambuzamu obulamu naki ekiba kiddako olunaku lwasooka buli akayimba ku radio Naku renso ko okulira in fact nze nasoka kala baku TV ate gwenga wali ko leva ya wagulu nyo radio nasoka kala baku TV kube mikwano je na ina we bisere byo ngalwa abasoro kakuba wabira nga ochali ba mita Yasin Yasin Khan Yasin Khan yali producer wa video kati ali ku Baba TV nimaje manyi yali manager wa waba wa gondi abo nanga tebanajja abo nga tebanajja yali producer wa video sebe da yangu atira ko video ya ajita
HD something film yeri yao Crimson Films Crimson Films yangu ali rulimba lwango lwaddako na maro kuba rulimba lwacha wampamba ne nkuba kaimba kazuku nga mazo joininga United Love ye infusing am style ndoza nokutuka paka kati jenga banako koze bisigade na byezuli na ye ya kickstarting anyo style yange je ndi musawa way back then ino style jeni nate ya kapakati ebude wala mvunde nayo walanga ndiko asaganya sokati wakaimba bakaita kafana nyinga kazuku naona kafana nyina wakafana ni genda mmasi naona kawandikira waliani katika Africa yugamba ndabirwamu mpozi akamuli ndabirwamu kafana kati munange ngatuge na tukwata video alwo mugagawe yaja te yan signing ne kale yampa kasente ne nkola video yange yokubiri kati yo video je nasokera dalo okulaba ku TV era bangamba yasini yaina connections abaku TV yali kyebisere ebyo bannange yali kubukedde era bukedde yali kubukedde era tugenda kakuba bannange natula baka oyo kiro baka kuba kiro nyonyonyo naye nasanyuka nyo nti bakakubye bukedde simpya Bukedde Bukedde yaliwo Bukedde nze najira banga yakajja nga ndi mu town mu kitufu Bukedde era lebekere mu myaka 12 nayo tejiwela 12 tejiwela pa 28 yao bana bana wena jire site nge chakuba nyo music ngata ina yali ya 28 yao nzijukira ngoyinze 27 yao bati nga zilingana ngato chusiza kubanga nzijukira twalabanga Douglas Katogo ku record nga Bukedde kuba music Munai orala bakanyimba nasanyuka nnyo naye kati jukira ngengeri jendi mu somero kati nga udayo kusomero buli kimu ye gwe buli kimu kivaawo nensigaza kukola nnyimba nga nyumirwa nnyo okuyimba nga kangende mu studio kasita oluyimba ndufuna nga nsolo beeraawo nentekawo emizindalo ebiri then nenneebaka wansi bwenti nenteka ku repeat lunaku lulamba teri kulya mmere mpuliriza luyimba lwe nayimbye naye omuyimbi aba yeewulira najo omanya ensobi zo omanya waawe olina okukwata n'ogenda ngu upgradinga naye munaikasokabasazemakirimi mugamba omuyimbi yeewulira naye nze munange ensanga abayimbi ng'omuyimbi tamanyi na bigambo biri mu luyimba lwe mpozi nga balumuwandiikidde naye balumuwandiikidde kati kangambe lumu kyantuuka koko kangambe nagenda ko kuperforming oluyimba lwe nayimba neffie nga lyrics ezimu amazima sizijjukira lwa nsonga nyinza okuba nga kituufu neewuliriza naye ate nga nyinza okuba seewuliriza nnyimba zonna waliwo zoconcentratingako nzibisebisemunjagala nnyo owuliriza ennyimba empya okugjako ngaakitegedde nti ngenda kuperforminga kyobala bakola rehearsals naye ate kati nze nalisi kwa zeri hasos gamba chaja abruptly nga suya kuperforming ngolo luyimba chiringo kuntuza wali nonga makati sabula ka kubiddewa soko za ndi mta ya kwa ndifoni kati zitoka sayo na wamweda vila zaula kukumu kubamu na iso la muku baye na mungu ndifu na ewe nubali utambula wabu jukira buli chimu mbanzi jukira kala kwa nkalina kwa memories nyingi I understand na mekali waliwe nyimbeze zita kwa lanyo impact nchitegele okay kwa kati kutifu wa wayo sente ilani mikwano ebisele byeranga kati nga nesiba nnyo ku Crimson yoyo nga njagala tube yamanyi abantu oluyimba lwange baluzanyi ate ebisele byo ngaali ku getting in touch n'abo aba revival ngaali mu ku getting in touch nabo kati nga ndaba ali muku okitegeera ne nga hawo n'omusajja nno mwesibako kasaba alukubayo omulundi gumunze nga manyi kasita batandika kibakiwedde baba batandika kumbe nono manya abayimbi baje bali balowooza nti kasita obuli oluyimba lwo luba luyingidde ekyogo kiva kunoonya lediyo ndala munnange ekigambo follow up kyamaanyi kati munnaaye kati nga wenkuba wenzirayo ku ssomero natuuka ebya media industry n'embivaako nentandika kunyumirwa kintu kino nanze nyumirwa nnyo ogenda mu studio nenkola oluyimba nenvaayo nga luwedde kati ne wendukimako
nga njagala nnyo nempereza ku mikwano gyange abantu bonna bwensobola just okuwenga ffuddeeyo nga sigaa nti baka ngende ku radio bakutya ebyo nasooka n'embijja mu bwongo. So wali tokola kibaita official releases nga tobiriiko nga gobana nyimba zo gw'oyagadde gw'owerezaako nga simanyi nti ndi mukwebangula kubanga wuliza ennyimba zino osobola okumanya stages kyokka nno ne mu kompyuta yange nasavingangamu nga kati eno style upgrade era osangamu style upgrade Serious. Yes, no sangamu nyimbe zili mweyo category eri mu period yeyo. No genda ku mkadde osangamu old zili zonna zikyaliyo kati neze tuina kati na creating ndala hati mandoki zene nkusanga nezimu ku mkadde nkukuba nkusanga nezimu ku nyimba zange nkadde waliyo zishaga bwa ulira kayimba kwakolere wanko kabogoza no ulira kakubidde wa no ulira No ulira kakodioko. Mbiche chikujira mwili mwongo. Kalisi kaulira nga kondu de banga. Akanko kabogoza. Kati we mpuliriza kakubiddewa. Kakubiddewa. Ndaba nga mulimu ebigambo bingi bye sandiyimbye kati ku byentegedde. Serious. Kye kyokka. Just bigambo naye nga vibe njenyumirizaamu lwa nsonga oluyimba. Twali tugenze kunona muntu ku airport. Muganda wa Shafik. Mukama waffe we studio. Kati ku saawa 10 n'emu ngamba sijja kudda mu buliri. Vibe nenkwata nentandika kuandika Man Polo yasuze ku studio kitegeera producer kati nakawandika kuva saawa 10 n'emu ku saawa emu omusajja natandika kakuba ku saawa 7 twali tuli mugezesa sound serious serious kati akakayimba kaliko moyo gwe siraba nasoma producer yayagalira olava omukwa makapera went natandikira wo nyiga keys ne gujabagira sawa musamba ngamba tukenye tugeze sound wali wa Derek wali okashi ka library wansi kenye tugeze sound tulabate avumbira chege bai sawa mwenda kwali tufunye fechetuita final kati mufanye final hiyo in one day in just one day actually in less than 12 hours enzo ntuka kodi after how long kati nasoka nembera nga tambuza oko ku bala bwo ku kitundu kyegera walinga ba MC Simanyanga malaria nani naye nga bali MC malaria bali go nori ne Mad Fox nengo wo yimba microphone ya mandane gagwamu kyegera ne bajja ne bagachira mu ku stage ne bagamba tandikirawo akayimba tebakazzaayo kyegera kale na ngo feeling am disrespected nengo gamba ino just ntandikwa kitegera kati bwe bityo nabamu banyanirizanga badije nemba koliranga bu drop kitegera naye ate kati bwe nakusisinkana kitegera samanya nange lwaki wansi mamangu kitegera ya nakusisinkana nage nolaba ne wene uli ku radio mulundi ogusoka kiki wasoka kunkubanga sinda bakola bu drop kitegera kune uli ku radio mulundi ogusoka chanyongera amanyo ku recordinga music munji kitegera chanyongera amanyo ku recordinga music munji ne tugenda ne nkola ka interview kanga kaso ko bana yogerere dachi ke muko kwa Afrika kona jike wali wo mukazi wana bamitani ano mwalimu Gagamera imba mungarema gondi Edith ke kati yali achadde sane mugamba mwana huno yawandika kaimba kama malaika mumuwe wani mwade project wani mwade kusente kochi ya bakola statement ya gamba ntule ba success ya mpolo wedere aonzi jukide runa kwali oze kola ki nalinzize kale kukola interview na yenga just program ya litaite kwa program ya litaite nne chala kwalinga kubuza ako ku bantu asonga ja kugumuda chikesamba ya ngamba na kubuza ku bantu chegera ne mbuza ku bantu chegera na mali na memories zile tupate se bijukira anti olaba banji nale kati petula tulaba gwe petula tu tujanga tugoba gwe chegera ne kati gwe batono nyo bosolo kujukira buli kimu so au muziki ya bwa mwa bato bya tani kwa kuingira radio kati timu kamuli
habike ya kafuna na mudemo habike ya tandi ya kuso kukuba kamori wansu wanaluwa wakata ata ya yafuna kudemo sima nyingi lijia jifuna na ya kuba nga kaimba kato na musisinka na nanga muna inzi vujosa gala na kumanya na inga kaimba kagala kati inzi ya kaimba kwa gondi ya kambe zeke yodemo fenatu wajifuna kuwa kudai dai ya mpeleza kaimba ako timu kamori nemo gamba gwe temu manye na chemuliko gwe na ngamba na ye toka kuba tetuna kata brain aja kunyiga echo na chiulira one time boss ali wadai ali gundi awo ali busega dai recording a music chegera na abadde bambya na alimu kunonya mu financial stability understand naye recordinga alimasima alinga hati moyo yali akola webali alimu recordinga music panga msajja muwandi simulunji kangambe okubera fenna cha enhancing nyo writing skills ze asonganze na challenge na twalinga ngaba ngamba challenge ngapandika verse yangi nempandike yoli nempandika neyoli ngamba yi doctor go chikolotia tegira yenegele laba wandiki deyo muganda we omutoka ngai muganda wafe nikale yi muganda we byaddala tegira ya mwanike akaimba bakaita sichawa kana Mpuliza liwe kwa maturity yomsi yomlenzi dai ni ngamba what? Na kula kaima kala wakaita tonku vila. Sound ite yali mulungi. Na yomlenzi ya wandi kalele kisibaba. Sound yali mulungi yali master diploma. Yali master diploma. Msumbu wa mumu ngele wetu. Na ye, na huli ya bigambo yomlenzi na mga bladi hatu walaba. Sikenda kudamu kuwandi ikila. Chitegira. Lwansongo walimu wandisi mulungi na kino inzo chikonya. Chitufu. Waka sana alimu kurecordinga music we. Waku nganyamu kukasente na kutelele. Usanga inzo waya galafuna yu business. Nenze nzikiriza nti obo na ulimba. Time just ye bate naba kukusanga. Nenze ingiruzele chakula chitufu. Chirunjo kwete kateka. Na hivi sede visinga chetubali lako nti chetulimu kuteka teka. Sichechitutekayo. Oinzo sanga ngati ali ulizo mtu amusinga senti. Chegera. Kato sola, visa visinga chizibu kwa kulelea senti no ziza music. Kati no chukuba. Aso ngo, wali obo feeling anga boss. Yaman. Watotoba. And by the way, okuongeleza ako, kuchamga na yechayo get the chidinti. Olaba, ekintu kino joko mochua time. Nga wagami ntaine nyimba za uliza nga tachayagala zi uliza. Era kyekimu omuntu yenna ali eyo awuliriza oba alaba ng'oli muyimbi ng'otandika ekigambo budde kintu kirungi nnyo kozo laba gye tukoma okkula obwongo bwaffe bukula okitegeera bino ebintu bye tuyimba mukulu senior B bambi bigenda eri abantu people have to listen to these things soka tyosoka neweebuuza kiki osiga mu bantu ekyo okitegeera wobanga muto ng'oli muto obubwongo bato buyina okitegeera era teri n'omwasobola kukunenya okitegeera naye gy'oko mukola ekintu kino n'okukula waliwo information gy'ogenda ozuula wekka okitegeera nga mu butuufu omusajja oba mukulu wanaagiwulira ajawulira nga mukulu munne okitegeera however much ezo nyimba tuzeetaaga oba information eyo n'ebiri nabyo tubyetaaga okitegeera kubanga bikyakaza abantu n'omwerabiza ennaku naye waliwo ebintu nga mu butuufu owulira omwana nga chino mokale okugamba nti upcoming kanga menga muyimbi nenga tannatuukayo nenga ekintu kyafulumya bambi naye takimanyi so kati abantu bano wetuvaayo ffe netubeerako engeri gyetuba mulisaamu ettaali eyo netwaga ekintu kino kati woyimba bwoti kirina weekigenda okukoma kozi omuntu okula no getting up past that stage nogamba okwani nali kukinga tuyagala na bantu bawulire luyimbo yandasana so kati awo yenna yenna ndoza mu interview eno ayimba sijja gamba nti oba mukulu obanga muto twetunulanga munnyo kale ebintu bye tuyimba cause sometimes akamwa kano otuloka ejjusa naye nga tekakyazaayo kyekaafulumya emabega eri owali ng'ojja wali olowoozezaako okuyimba n'omuntu oba okuyimbira mu gurupu era nze nzenga nkikola by the way nayimbanga nnyo naye nga ndi ku ssomero nga siyimba n'abantu nga benyimba nabo kale nga omanyi muba bangi naye nga oba osobola okiraba nti ajust bambi ono ayagala nnyo okuyimba naye nga tasobola si kibi okugamba nti omuntu tasobola kirungi kirungi n'otamala budde kuba nange nabye sisobola
Mbunzana talenti ya zizi. Hei, nsobola kuimba, ebisigadde. Kati munnange twali bangi nenga secho. Kati bwe twamala nengenda ku campus mikwano gye nafuna jonna nga tekuli muyimbi. Nze nensigala nga nyimba freshers ball we zijja nkuba nemvayo ne bagamba msajja akoze ki? Akubye bishegera. Kati wenvayo maliriza bwenti mpuliza ku radio balanga biki waliwo shining abayimbi mazo okusoma sina kimanja mukadde ya mungamba go malo okusoma ze kutadde. Konze kali mazo okusoma ekyambugo. Aze campus, oramala campus, nempulira abalanga, ningenderawo. Baani abali balanga? Rhythm Records. Rhythm? Pozi yeriwe. Ya David Lutalo? Rhythm, Rhythm Empire. Rhythm Records, bali wa signing abayimbi. Rhythm Records, era Lexus. Rhythm Records. Eri mu bayimbi ngati, obwe koze nyimba ngati nzijukire. Fa abayimbi abali yo, kuba yali etandika butani. Kuba kekaimba kafakaso kamridi mga au katijukira nze nalima zo kula mu writing yeso kale nga siku ze nyo nyo na yenga at least nga wenabera nkufuna bulungi nkufuna kaimba ne tukawandika na wandika nge nyimba nyingi nga njagala nnyo kale nyimbe ne n'abantu abo kaga macha bamu bali mwe kale nze nga sibira banga tebinja na yenga nze mpandike nyimba nga ntekawo waka twaina producer memo bigger producer memo wamma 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 kati tuyimba imba o tutadeyo luyimba lukubye naye nga omanyi management nga mtandika butani si aina ka video kali kalungi professionalism nga mutono okitegera nga n'abawi b'amagezi bangi ate bye twagala okukola bye bingi naye nga tetumanyi na kyakola nga tetusinka n'abantu anyway sijja kwogera bingi naye kati ne tubera kawo waliwo ebyatuuka tuuka waawo tebyali sijagenda mu details abaana abasinga ne bavaayo nange n'ensigalayo naye nga mu nkukutu nga mbeerayo mu ki mu nkukutu olw'okwagala okuyimba kubanga waliwo studio I got so used to studio okay yeah monze creativity yange ejja nyonyonyonyo nga waliwo studio environment nze olw'okukola ebintu bingi nyonyonyo mbeera limitless okay kati munnaaye ne mbeerawo nga nkyayimba obuyimba bwange naye mukuba nga bungi mimowe yavaayo Ted Love najja ku rhythm still ate ye producer gwe natandika naye ne tujibikola kati mimona avao na dae ntebe na akola studio era jeri mimo akola studio ntebe ngavude ku rhythm mimo yampita nangamba jantu koli nyimba chikumi nangamba wanji nyimba chikumi nenze nga nchali okugulwa kumukuli eno okugulwa kumukuli eno ne bambi omusajja oyo ekitanda kye yanteerawo mimo yeah alinga yampa brush okupolishinga kubuli kyennina kati nakiina naye nga tekiri polished because that's when I got yampa access to studio as myself okay. Naye naafuluma I had all the time nagenda neyeebaka ng'emisana akola nze ng'ekirombera mu studio nebangula nnyo era olwava ewa mimo commercial oba industry we najiyingirira ha nkufanye bulungi ali kusakata vibes to era subscribing sharing link ejweleze munno nga bonyumirwa naye muleka nyumirwe mu omukisa ate bamalo subscribing atekeko akadde akadde obengo funa notifications nga zikujukiza nti waliwe chipia ema tuline hati mwandoki tugenda tutegere nsonga nga bezitambula of course waje bavudde bichibe baliko nechiche bazako abo tuveyo buli muntu yenna mu ngeri mu lugendo lwe mu bulamu mubamu challenges biki ebisinza oku challengenga doki muntandikwa kanzire ku kwanza mpozi ogamba nga doki byonna bulamu bwonna brain mpozi wagamba amanya gwani nze nkwanga Geoffrey Geoffrey, so Geoffrey, twagala kumanya ko challenges ku Geoffrey, Dr. Brain ne Doki. Challenge ezisoka ku nkwanga Geoffrey. Nti nali nze ndi first born.
Nange ni first born wa mama. Chegeera. Kanze kansirike. Last born yangu wa last born wa mama. Waje ni kumuzanga tu kufanya. Aje ti Aisha aje kunta. Aha. Ati mungeli bwetyo. Ndi mwana mulenzi. Na hata abana abanzira ko bali bawala. Ngate nno bala bidira. Chegeera. Aha. Chani challenging amu, nga katugeza nzirako, ainyizu kukua nga ayagala, katugeza nzirako ayetaka hapa. Mm-hmm. Nyate yali amuddaka ongolumu nino muwe kalwansonga na nzirako tisimukulu chimaraku mwe kabi chibichi. Evale. Kagamba, nga nkwa nga Geoffrey, nga first born, chani challenging nga mwenye nti buli chimu musango gwatu kila nga kugwe. Kungwe, kungwe. Nga mkwaze lwacho mganyiza. Evale. Iwe vityo, kati. Ekirala nti nalinga mu bantu abatategeera kiroto kyange kyandeetera okubanga kikyandeetera n'okugonga wild kangambe kubanga na newaggula okuva ewaka I was just clocking 14 kitegeera olwokuba nali nnoonya environment esobola okunfavoringa nga musician kugamba nenfunamu ne challenge endala nti ebintu ebisinga nali nina okubyeyigiriza ng'okwogera ku luzungu olulungi wadde ng'osomera mu kyalo gye mutambuza ebigero genda ekirala ekyanchallenginga nga nti baticha bange bali bansuubiramu bingi ku ssomero lwa nsonga nalinga ndiddinga class kati nga bampa obuvunaanyizibwa bungi ate nga olumu nze saagala commandinga bantu muntu mba mulaba nga twenkana obanga oluusi ansingako oba osuubira nti ky'otegeera kyategeera oba nsuubira kale nti sirina kukwakira muggo kitegeera kati bampa nga prefect obwo nga bunchallenginga ngate babumpadde ku mpaka kitegeera ekyo kyankalanyangamu ne kati ebyo ebyonna kwali kuyiga kati nga Dr. Brain ekyanchallenginga natuuka ne ngamba oba nnyingidde industry mangu nagendako okuguza manager wa Remo oluyimba nankuba n'ebifaananyi nangamba olabika oyimba demo z'abantu ngatakikatakkiriza nti gw'oyo webale kati nekinkakaawo okukuza dreads ziri ezasooka ngamba kyaka abayimbi balina okuba ne dreads kitegeera nga kyendi zikirabika ani yakuba ebifaananyi Kayemba nga takikkiriza era n'oluyimba olwo yagaana oluta olwasookera ddala kati echallenge yasooka yakunchallenge nga yali ya look ng'omuntu andaba nga Kayemba endabika image ekirala ekyanchallenginga ekyanchallenginga nga Dr. Brain before I became Doki ekyanchallenginga ekirala kyali nti ba artist osobola obeera eno nga gwe omu oli mumulowoozaako kitegeera kansonga oba owandiika nalinga mpandiika edda nga sinabafuna meditation zone yange wano kitegeera nalinga nnosooka nendowooza ku artist nti bannaye kati ono Rema ayinza kanyola atya kano kitegeera kugamba nga kati weba ku disappointinga owulira nga oli low kitegeera kubanga amaanyi gonna wagaconcentratinga ku oyo abannaye ayina mubirwa gaana atya lwaki aganye nga nkamwate nakamukoledde era kyanchallenginga nnyo paka niwe namala okukola oluyimba lwa musawo nga nina approvinzeeko era Remo oluyimba lwajiswa mango na mukakalu kake namugamba mama at least kayimbe ojja kunsasula oluvanyuma lwa nsonga nze kyempulira nti kajja kukola kitegeera era weyamala olurekodinga bambi nansasula olwa biriifu gye namulaga yakusasula amaze recodinga yansasula amaze olurekodinga kiruba naye nga agiwulidde yawulira vibe naye nga nekayamba nekakola nsuubira oba osanga nagamba akalenzi kikangamba kituufu from there I guess she respects me sitira musanga
Nero Masanze. Mabuto, kali search realizing anena chisanga bukuru. Natimanya nti, chitegeza wanoo na waluo challenge na inga sijidaba. Challenge soka, yobla mbo angebo na nae ngeze njiva. Yaliko familia nti, nze, nakulida mba kazi boka. Kati bintu binji, natuka kumala kusomange, bintu bebe chisajja bisinga nguwa msajja wae nukubeda. Nato vitegeira. Mkuse ne mama wange. Bagana wange bonaba wala. Bonaba wala. Osegeira. So kati. Pamala yika unane chejo. Ngumile zueka. Nine chejo. Pozi zineka. Waka. Take out microphone yula. Awote wali chejo. Awolani chejo. Kati. Kale. Eyo challenge njira yivu kulu ntibambi. Walwe mbeela josolo bela. Kale bambi abantu neba kufuna bubi. Nenga just wakula nacho. Just wakula. Understand. Usulo kwale mubantu abangi obero tianga ato mukazi. Wango mukazi wasanga abangi abatia. Kitegera. Obawe moda moda. Obo swala swala. Alaba inferiority muyenga alaba bali balina okube. Kitegera. Kati mucho ato muntu ngaloza we matira welaga. Ganda. Nga mwana uchali rubane mwana story. Kama. Uchali ya uchege neba mine batamanya nti je omuntu je yakulira. Je kiva. Wa fitinga. Neje nakomo okujja. Okujjanga nchibera mu. Kale ne mfuna ne family. Sije gama nti empia ngambe endala. Uchitege. Koze li family blood. Neno family kuganga ate yo enume nyingi kati nawo unonya wewe teka. Eman. Oyino kujja okati wemba mugenze mfulumye yo mbalala. Nawo ino laganti chi. Kamanyi manje. So mbadde ndi bange lise lisinga au mbadde abanchi te manning up. Okay. Osegera. Ai chinyambye nyo ensobi nevawo je ensobi je nasingo funa na chali mto then real kena team. Ebizibu byenfunye ngambe bulumi mu music cause nali natuka ne I'm sorry to say this anyway. Nene natuka ngandaba ekitone kyennina ngandaba kiringa ekinfukidde ekikolimo. Yeah, it became like a curse. Ngandaba bulumi bungi ozi nalumwa nnyo nga nti abantu jukiro bagendamu. Understand. Kati nga wemba sigenze mu kibuga kugoba ku business za family. Mba nno sigale waka wensigale waka. Obongo ba unoccupied ndoze bintu bingi ngo bulumi mbu feelinga. I understand. Naye chanka kanyo tula. Ne nkuza chenali nina munze saachi vako. Okay. Wabula time ye yakula ne kisanga. Ate chenali sisubira. Time yatuka ne sanga nenda banga obulamu butandise okwe fitinga buli mpichi nga unazanya draft buli kimu kigenze nga unazipanga puzzle. Yes. Picture puzzle buli kimu kitandise ogenda we kino. Nga che followinga. Ne ngamba Shigeza buno bulumi just naina kubera nga ngomekiriza. Time etuka nebusanga nebusangulawo. Mubulamu mubule mwa bane no muntu amusikiriza obo muntu amuletera obangambe amuletera amanya ago kweyongerayo. Ani gwe akusikiriza musically. Mfunye omukisa gumu. Nti jena kumo kusachinga information jena itaga na yeba denge nuonya ejamuleni ugendulaba guno mwaka kangamewe na beri ya mchalo nalinga kangamewe umuntu wakule kwa abantu banji yes. Kangamewe nti shizi nti buli mwaka wabuli kwenye mwaka ya keji hebili mfunayo inspiration ya mpia okay. Kangamewe edda nalinja nalinga njagala nyo Bobby bichi musically kitegera nga mpulire zo rhyme nze oli olansonga sali vocalist nyo kitegera understand kati then ba mozo radio ni watandika okuwa muziki
nga njagala nnyo vibe za Wizo. Ningamba ono gayo ono na yeleso ni nene chitegera aha kati of course buli artist agenze nga akola wimbo bulungi ba Maro ba Genial Zamba yes, na liko yes, rapper okay na liko rapper paka mu mwaka gwa 2010 sabula awe na sangira jimno la MC ningamba rap omutufu alimu ono omwana chitegera kati nze there is no need for me to rap. Ya mwena mwena wa rapa muzengo chukuba nga nchimanyi ila waliyo Jimnola. Jimnola. Sichiruma mugi mazima. Rapa wange. Webale nyo. Webale nyo. So kati, miaka jiongero kula. Kwanga ida nalinganje gala nganyaganye nyimbezi za wa Jamaica na inga sivi uli da. Inga sivi uli da, inga sivi kuata. Chikira. Kati kunafuna kusmartphone nyange ya soka. Nitandiko kubanga nsoma ku lyrics. Yeso. Kati awe ntegerero kubanga ambigata. Nchegera. Tuli jo bali bagamba cheno. Aha, nga kuwulira kirala. Nchegera. Muzijo keza kagambo ka Lord of Mercy. Aba Jamaica kabogera. Lord of Mercy. Lord of Mercy. Ngo abana bagamba na romance. Nchegera. So, kati awo aba Jamaica ne ba influencing anyo kangambe kati mabega kawo. Miaka tejuwele satu na gobelida nyo Chronics ntegede ku Vibes Cartel yes ntegede ku ba Christopher Martin Rede baba denga bazituku ba hits yes ba Bize Sigino kwa kwenye nga ntegele kati musically kangambe kati guno mwaka na mwaka uguwede this man inspired me Hatim mungeri etia mwana yampa trust chitegele yampa trust wansu nga balibo nabona mbegomba na mbegombera wala mbegombera wala but this is the talent I saw nga yakabi ate ni yampa trust chitegira understand that's the biggest inspiration recently okay chenyezo kugamba okay nti shinzi buwari ya nyoku wandiko limba nerugwa nga siloza kukena hatima chitegira chivola wanga mpani kawo nyizo wanika wa chitu nengamba aha wanupata na agenda kusawo zilize njagala Ani aku inspired inze. Inze. Well, obulamu bwange bwonna sijaga nti muntu wamu. Bannange bantu bangi already nayo gede da ku Master Parrot. Ushitegera kazi. Nayo yaga nane bendese yo nayo ngabichibira. Ushitegera. Then nze nange nayagala nyo radio ne Wizo. Bawa kusokela wano kubana beka. Abana baze bakikola. Yes. Nayagala nyo radio ne Wizo. Sija kwelabira mu Jose Chameleone because naye ali mukosta doctorali mtajo yakuba by the time yakubira bi mama mie yo music ya bambi ali mpya cause ulimba na uliza kati ne ompe yo track antasolo jikuba kweli nenji jamu hiti kweli kwega ushegera kale chintu wechi to sinzenze kanze nganze bantu bani bade ntegeza nti fena omuntu yenako ata kweka it's something chali golden ushegera true yeah then na janenga tamu Aziz Azioni taja wajita janenga tamu Aziz Azioni nga mvungi dadala nga mpulida checho mshitegeda kati mtandika music wa haba Jamaica nga nyumida na inga sivitegeda na inga migambo kari nze nina obangu ite mzo bachi nzolo kwa tolu imba kari nga simanche tutegeza nenge ngeri groove je babikola na tula ku ngoma nzine bye bigambo nembi kwata nenga simanje ngaba zungu we bayikola cover ya City ya Rose wewe ngaba bakola ne ya iya mozi usegera ya nana kati yao nzize kale ntabika mu abantu banji then wantewe na walu by the time when I walu chimba chena imba bachita sauna era kale chimba chirunji ne right now kale message eyo kale ndaba
sija sirulwanyisa nenga kale bambi sali yagadegena maso na pushing a message wetu mitwe jabantu naye kye nakola na chikola era si ache wakola wa chikola era mundongo ne tukalakata era uyo oluyimba nzati kwena soko muulirira na muulira ningamba mwana no gaya atambula bulungi ngoma ne kalenga nga jase ngeje nali intro ready nga ndi muandisi ngamba kaya ina vibe ne nga nangi ngamba mwana uba kanene ngamba muntu abera no bulamu bwe no bulamu wasanga kitufu cha mtu kako kazirege tetatuka konno na ye wayi yabo yi nze nga njagala nyoka lo wandike into story nga ndaba we ntandika story wetu era muvubuka yenna ajebe mukwata ko bacha mukeli ndalo akola ndalo akola ndalo akola silwe jusa no na ye chovanga nga inti sali ya kategenda maso na message yu nganjisiga mbantu na yeda just kari zina lutu alangoru imba by the way uluwali uluo kugesa oba enseno isuvulu ukunya niliza ok ele chitono chelu wako lako chichampa proof nti haa enseno isuvulu kwa niliza alwale na yeda yu weteleze ok ok nenze yu neteleza mkweteleza wensangira simu imbi na yeka lika ngambe na yeyampa inspiration bamuita zila Kingzilla. Au olio mwana bana. Kingzilla unaimba gospel? Simu yimbi. Simu yimbi. Menga okumanya yali aina bambi chanda bam. Nange nchisobola. Nenga nzimanya nti nchisobola. Nga solo kwata akasimu. Na kuteka wana. Na kubila music. Obo yagala obato yagala. Na una picking a vibe. Ngabuli jonji ina nyimba vya simanyi. Katingendo bimba. Atu untandi kubite gila. Nyumiru wa nyu. Kwekwata style yangi. Na inji tabi kamu. Dancehall groove. However soft. Atakari ya. Weke avude waziza siyoni. Nyingira dancehall. Nyingira vibes cartel. Ho. Yeah. Endio kamfuna versatility. Singa mtuene mdobozi. Yukira bibisera nga ngende wa mimo kati nga chendo oze za kuba change zen zila yu na inch practicing na inch funida to be honest with you kakusalima chimi njikira unako brain rea soko kungamba nti ninachari wango nafunye ngenda kudanga tulimuduo nemuboza amanyoku imba nangamba nemugamba brain toba just excited Edeyo chati twajiva konga tetukanyiza. Nga nganze sisubira ndasobola ofuna omuntu ali equivalent oba amasinga nga benkanye emyaka. Otegere. Enseno. Chakabe. Ensiye kunganya. Chakabe. Olabane kati tuli wano miaka jino. Otegere man. Tubudde nga mabega. Otegere. Namanya tojinzikirira one namanya time erituuka. Ne ne kudde kutegera. Oze tujifunye mu internet. Kitufu nnyo kitufu nnyo. Wela abantu bangi babaddewo sija kwelabira Eddie Kenz of course. Yeah man. Kenz are inspiring the chosu achi kuweka. Yeah man. Yeah. Okay. Tulina oba jeno ayimba. Jeno wa Uganda mumaje ayimba. Eri tumwine. Sergeant Chivurugunyu. Oyo muleke. Olo mulala ayimba na studio mu nyumba. Nze chamanyi jeno ayimba ye jeno Kaguta. Oyo soko muleke. Tumwine. Tumwine. Eri tumwine ya ayimba. Wa prison yakube nanga wa ayimba. Oyo. Ye wa prison. Wa prison si jeno. Oyo muleke oyo. Eri tumwine, ngamba eri tumwine. Ana yaimba. Eri tumwine, sindu yene eri professional nyonyonyo. Yagamba, yagamba lwachi mulese yagamba nti ye wabayimi ya okufuna lyrics ze. Abera mu kinabiro nganaba lyrics nezijja. Then wabaone honorable mulala yagamba nti buli lwagenda mu toyi abayi ya nyo musicale. Ye honorable. Mwe mufuna mu lyrics. Lyrics manyi ga mugongo ya malaku bobote ufuna chikazi ufunya mugongo we bale nyo bobote geza lyrics ngazo lyrics za side yang nsolo kubanga mpita kugundi kukubo aha nenda bakapande ku taxi nakaliko statement yenyuma kubanga inache yetegeza cha amanyi nenji twisting abo twistings nenji za melody katokuvone ntani kidoko kuzimbira ko katugeza omuntu na gamba akajobu naku ngamba Sita wano najia ndi munaku. Yama. Sina vao muyala. Wale nyo. Kanenzi mbiloku. Chitegela. Kato yowata kisita manyanti ampade inspiration. Chitegela. O ntioba agali awamu. Chitegela. Obugero gero obo.
your inspiration ya lyrics. Then solo kushunulira bakatugeze ekikola ngicho obulagala. Obula line zezo zola bezo. Tegera. Gwo solo kulabanga ala bawe bigambo. Mazima obolu sino ulira kanyonyi akayimba. Patani kya wonti munaye kanyonyi gwa kayimba sembera. Tegera. Wegamba buli kimwe kiri mu bulamu. Kisolo kuwa lyrics okusinzia ku ngeri gy'okitunulidde. Okay. Era nze neewunyanya omuntu na okujja kwanga abantu baleekaana. Abula abantu abataleekaana omuntu yenna yenna abasobola okuyiiza lyrics lwa nsonga. Osobola okuyimba ku kisenge kino wallahi ne kibeera beautiful okusinga ekimuli. Ebyadda. Lwa nsonga omuntu asobola okuba ng'ekimuli tamanyi takitunulidde bulungi kukiggyako obubaka butuufu. So inspiration ejja okusinziira ku lyrics zijja okusinziira ku mood mwoli. Okay. Kwasi omuntu asosula okunyigano okubira happy oba obutabira happy gwaki salao kusinza kubaka bobo ya galo sindika mu bantu. Okay. Nenga inspiration ya lyrics nze personal njija from everything and from everyone. Nawe bote nze change kale kibira so much geared nga waliwo studio environment. Okay. Nsa nokuba nga tuogera wano gwe statement gy'osembyeyo kukozesa nze ne nsparkinga. Okay. Ngenda kati wenfuna lyric already kale kangamenti nze I'm so much driven by vibe. Okay. Oshegera kibanga ma studio weberawo nga ne vibe weberawo nga studio tewali still nkola. Okay. Naye ate we nagenda okukola ekintu ekyo vibe egenda kwawo kanabimbo we kale ne simanyi lwakyo banze ne kuzabwe ntyo simanyi. Naye kati tusobola n'okuba nga tuwogera wano oluusi ne muganda nga nyinza okuyimba akayimba ekigambo kyasembyeyo okuyimba kunze kwentandikira ate ne nfunamu byange ne mpaza olugero webale oshegera nyinza otandika vasi ne nkola oba katugeze ne chorus for that matter. Naye ngenda okulaba ate ono engeri gy'alabyemu olugero ngandala ennyimba ziringa ebbiri nenga zona zitegeeza kintu kyekimu kati ekirala kikolera nnyo sometimes ku situation gye tulimu. Okay. Yeah, osobola obeera mu mbeera ng'ekunyiga n'ogamba okumalawo obulumi n'okubyerabira kampandikemu akayimba ogenda okukavaamu nga nebyoyimbye bikuwa amazima buli lwomala okuyimba kukayimba olwomala okuyimba kunaku wamaliza akayimba n'owulira nti okamaze ate ogisekerera nasogamba kale gwe naku gwe nkukozeemu sente oluusi oyinza okuba wakafunawo omukazi nkwagadde ennyonga ebigambo by'osobola omugamba wano eno ebyo byennyini osobola okuddayo n'obiyimba. N'ekirala kyenjagala ogamba bulijjo nkisirikira naye namaze owulira ng'omuntu akyogerako bannaye ne mutegera siri nzekka nkimanyi naawe tojja kuwakana. Ekituufu kiri nti omuntu yenna oba kangambe right oba omuyimbi nalabye nti kisoboka munaye osobola okwebaka n'oloota oluyimba ne waba nga si lulamba osobola oloota huuku okitegeera kwega n'ozuukuka ng'okyagijjukira n'ogamba oba lwakuba gye luli n'obinoonya mu nsi yonna ng'oluyimba teluliiyo then that's when you come to realize that this is mine. Nze nalo oluyimba lwa Chameleon ne Binman bagenda olukola nga naloloota 3 years ago naye naloota nga mulimu ne R. Kelly Chameleon R. Kelly ne Binman nga R. Kelly ayimba chorus yokka nga Chameleon yakola intro Binman nakuba verse Chameleon naddamu verse R. Kelly ngakuba chorus. Surprisingly Chameleon yafuna collab ne Binman kitegeera ewa pademana ozegera sobogamba ekyokulota kati kyegeza omuntu ali musical nnyo yasobola okufuna feeling eyo ate omuntu ali musical yandyetaaza abeere kumpi ne studio ye ekitegeera lwansonga kati baganda bange abamu ng'ennyimba ezisinga baziroota kitegeera nyinza ogamba nti kale nze bwe ndoota ekintu solo okinkaka okuzuukuka nkipeninge down lwansonga nze ekintu bwemala okiwandiika ku gundi ku lupapula kinzibuwalira nnyo kyerabira engeri gy'ekiflowinga kati ate nze banaye munsonyiwa okubenyiga mu muli bawandiisi nze ndi DJ naye ate nze actually keziwizi yasobola singa mubadde nga musobola okunyumyamu asobola okugamba keziwizi nze nafunanga nnyo melodies nga mba ndi awo ne mpulira melodi ne mugaa kezi soko olira akantu kano nengakola nenkamumuunyamu nga wekatambula nemugaa teka mu lyrics era asobola okubulira alina ennyimba nga musanvu nga melodi zange eza nzuukuka ku makya ne melodi
obanga mve yunga nina jendi nesi janga nita mlemka kezi na melody enu chevola atoso yako escaping ya muziki tosa yola wa moyo yako sija kukama nte ya kusumbu ya kugabili ya kugabili ya kati nakala la kenzo tuwala anga katalikika kunsonga ya ya liriksi ya liriksi wachida kusaidi ya love wala I love your writer ekoma woko moku muinspiringa nze kusaidi yange ndana abantu abamche manyi ndio lina kulokera ngo mukazi takya cha kuinspiringa utanikoloza anti siye ye eh wa chitete kezambu yawe deke inspiringa wabula gwe bobanga tochamulabako inspiration ya keze wango mtu aso kwa katugezenga kuyombesa yombesa ngo solo kuchiwandika kecho na iye baba kuyombesa nencha nencha toja wandika za kuyombesa toja ye nachitegera chitegera piga mungeri yona writer kangame muntu mwangu akutegera chalowoza they are open books okay chitegera nti osobola okutegera embera writer mwali singa abanga asazeyo kutabuli luyimba lwafulumiza mu moment alatebu wabanga guwali mkazi wangi mbangu kuyimbira buli kasera so tegela chichi endi koche nyingi sana kubuli ya biasiso wala kugamba yeah, love your writer tira kukoma huko mamu inspiringa mbija jisinga okay tunatiromaliza kusakata vibes sharinga subscribinga weleza mno link na yanyumirwe of course atuli wanune hatima ndoki nze DJ Senior B manyiga mgongo yaliku kamera ukulange vitu vitambula live and direct kiria tuli wanu mnyonyo wetuli nabasajaba notunyumia nyumia tutu nuli robula mbwabwe musicali luachi mwaku atagana hatima ndoki kisokelewa kasokele luachi hatima ndoki wako atagana kati era kanduvao wenyini nyini nze malo kwe wagule eri na gamba kati wabacho bachi kangende machi ndie ovude wa mimo kunyimba chukumi ewa mimo nali nchali yunga noku dayo tukole nyimba okay. Na kale bambi na isi jamu nenya pulio mwa anonya kubela bulunji bambi okay. Msaja akubie abaddewo nanti uwa mumanya abaddewo kuvada muzibimba oshegera kati bambi aina pesi yali agala tutambulireko nze nali sijisobola olwokubanga nti nali sina budde nnyo mu music nga n'akasente kati katono kati nagenda la pressure yonyinza obutagisobola nga mukuddayo nti ayo ha nadayo na ngamba kino naye ng'okuyimba njagala ngamba kaneyiye nali mbeera kyebantu nenvaayo ninapanzijewa emachi ndiye ushitegeera Salama Road yao nga kuponsiano okay. Kati nabeeraka awondo za mwezi gumu nga womanyi nti kyenazize kyali nakyo kinjagala nga kinsika newoga asina waakulaga yadde ndi machi ndi boli awo akasimu kavuze nti oliwa awo nga byanguwa kati mukutambula tambula omwo mu kuzunga naina oluyimba lwange baluyitayitawo eno nga lwenjagala okukola vidiyo lwali lwamaanyi era mu sitayiri yange eno empya nga nsasuddeko n'ekitundu somewhere kati ntambula ngenda ku studio nga njagala DJ skills on the beat. Eh. Alukwate mu. Onakola ne the skills DJ skills, the producer skills. Ngapulira mimoche yakoze te chikola chi. Te chimala bulungi. Kyali kirungi nnyo. Nenga waluwe chibulamu ngapulira msajjo ya China. Kati laba we mugwako. Mukumugwako inasangira muganda wange. Tuimba. Kati twasoka nga bakola collab. Nimbo lwasoka. In fact chechasingo tugatta chali wechitio nti twakola collab emu luimba balita progress ne duja kujamase nga butufu progress nga weri nekati weri nekati techikola nyo makulu tutekewo chetu ino teka abantu balabe progress sife kujira ba okay abantu basoke bajira bile then bali lufuna okay. Oluyimbo olwo uwe twatu la nyone tululiriza manya bayimbi tuandika nyo batuimba nye bintu ne twera biro bi uliriza yes yes faruza bifulumye mu kamwa kafe mushtegera erecho nacho cha kuachinga out kati what do you know uliriza oluyimba lulinga kalinga akalangirira jane eno yonna okay na uba mugezi wena tula no gamba kali kankole jane eno tukirire mushtegera kuba twaite tuna tufuna na linya Hatiman Doki HD imagine twali imbako mulo luimba okay nenga tetumanyi nti weli ino kubera so okay. Kati otunulira ebintu byonna
singo ogoberera ebintu ebyo byetwayimba naffe kennyini twabigoberera ne tufunamu nga tulaba mu butuufu aa katisoke tukolemu kino ekintu mukitegeera kale nga Mukama ayogera that's what I can say Mukama yayogera nagamba maloboozi getusobola owuliriza getuwa obudde buli kaseera okitegeera ebintu byetwayimba byonna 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 luyimba unfortunately tetusalujayo kati netuluwamu bantu olw'ensonga gye njogedde naye nammwe wemuliluwulira kijja kuba kyekyo ojja kweteeka mu ngatto zange omanye nti mu kujeemera Mukama mulimu obuzibu bwote bwekwatagana ne Brian bwenkwatagana naye kwegamba it was like a prophecy kwega waliwo amaanyi mangi agasukka ku ffenna getumanyi okitegeera ya so kati ate Mukama nekisanga nga msajja mukozi msajja kirumamu msajja ya chapa mchapi nanga nsingako lwaki hati mandoki ekisoka lwansonga Ken Hartman Dr. Brain yandibadde panvu kusegera naye nga bwagambye twatandika tugamba tetugenda kukolanga tugenda ya kanya partnership nga muba ne nga musana okute nyimba satu omwaka bola Jamaica bakikola ba Proto G ba Chronics ba Jesse Royal nga faa wetu betuiraba nga tugamba industry no tosoloji sakolinga nga oli omwali bibye nga fe tuli ba mikwano abagamba mu kitambuli ya kumpala na tuba proving ko wrong tegera ati mu wiki emu tukole nyimba nga ziclocking nga mu 10 That's how I knew this can go very far. Kaya ina speed mu kuandika. Okay. Ati kangambe ngoje ko chiri okwanga ready owulira omwoyo chegukutuma sele bisinga. Na ye obero olina okusaamu no mutwe. Bansonga omutima gwagala buli kirungi. Akitegeera. Naye omwoyo asinga aba wano. Kitegeera. Nasukana ngamba naye mwana blood yono ni munyumyamu mulabanga ebintu bikwatagana. Bwe muyimbamu mulaba ebintu bikwatagana. Maloboozi ga maloboozi gabanga gamaringa kitegeera. Then nekirala nti twali tetusobola kwerwanyisa kola oluyimba lwa gamba olwa progress twasooka okukola. Mulimu ekigambo full HD no badda compress. Kitegeera. Kati mwemala okwetuma Hartman Dr. tugenda mumanya nti abbreviation ye HD. Ate twagiyimba kodda. Tugamba blood. Tuchape. Tunafunya erinya full HD. Wataga mwanika katika tuchape. And it's all been a progress. Wansonga twali twakamala okwatagana ibanga sidene. Tugamba fe. Twali tusazeyo nga tugamba abalina sente baziwaayo buli kiro. Yes. Abatalina sente tuwaayo buli ddi. Abalina music tumuwaayo buli ddi. Okay. Kitegeera. Tugamba kakati tugenda kukopa engeri ya Vibes Cartel gyataamu music. Tutunuulira ekitimba ekyo. Buli week tujja kusaayo audio. Buli mwezi tusoka tupambane tuweze video 10 nga tetunata kintu kyonna. Buli mwezi mu mwaka ogwo tunatusazeewo okuta tuteyo video egi. Awo tujja ku netukkiriza nti ezo video zijja kuba zitufudde abaakabi. Kumbe ebyo byonna byonna biri mu mutwe. Lyo lugendo si lwaffe tulina ebibatumwe tulinnya tetumanyi. Kitegeera. Kati twashutinga VDM eri ewaziga. Kayimba ka reggae. Kumanya twali tetuzze nti watu tunulidde nnyo commercial part of it. Nga tutunulidde ffe. Twasooka na reggae nga tuli ku kyaffe. Kitegeera nga tuvudde ku industry tugamba kati tuli mu music. Tetuli mu industry. Kitegeera. Nasonga nalaba nga bwe nzijja okuintroducingira abantu IDN nze gye nayagadde. Abamu bajja gizoleya. Kitegeera. Katugeze okugamba mbu nakoze duo. Bagamba otidde and all that. Kariya ye erabika egaanye. Nejjukira Dr. Brain baali tebamumanyi. Nange simanyi gye namujja. Watu sen nasimawo kitegeera ne bwe ndaba nga there is something next era yasigala wali kati netugamba ffe tugenda kubanga tuta music naye time yatuuka netufuna management kitegeera nga si tetuluddeewo nnyo kitegeera ffe tamala mwaka mulamba nga tu recording nga music omwaka oguwedde
naye mu process awo netufuna management atenga banga deni nali nonya management nga sizifuna atenga wadenga madendi lingana zo Swans Avenue timu no sleep nenda lezi manyi ndimbadde wakabi sigira nenga tebampa platform yo butafuna management ne manya anti bulwachi bwetufunye wachi bwetufukoze wegasi lwetufunye omugati chenga ngambe wale tufunya mafuta ageyongerayo we balenya mafuta ageyongerayo aha nsongo so lokubera ne tusita eh amafuta nega kubula nenga tabalina nnu abatambula abalina basi batambula abalina basi batambula lansongo okwesonda musolo okwesonda spiritually musolo okwesonda tegera ngeri wetu twakola joint eyo ne tufuna management that's how I knew this was going to be a progress kale nzinganze nenda chamanyala ne blood cha chimulo so chimpa denga kunyume mufuna mukoze hati mwandoke muri na company je muyimba ko mu nyimba za mu ruyimba rwa kakodio Subwami Empire Subwami Empire ye yani Subwami Empire is a team of people it is a team of people actually cause chichingawa wabada gamba nti after some time pena tumazo kwe tegeda tuliku chafe bila kutu inabia fe mkama mtu mna wajia sika video kwa ketuwa kwa laka kaza vgida wala yuka video matuli mu studio hey you people have chemistry tegeda not suggesting ya di team ye never to approving never to approving ulawa mkama wale tevi nitu kumeza tegeda okay. Tufuna management eno Subwami Empire. It is a big team by the way. It is all a big East team Africa. Si muntu omu. Yeah. Muntu bantu banji abamu kali ku mawanga agenja ulo nenga East Africa okusinga. Yeah. Okay. Some in Kenya, some in Tanzania, okay. Rwanda, yeah. Then Uganda. Rwanda and Uganda. Yeah. But we are the artists Hatiman Doki a Subwami brand. Okay. Actually from 2020 and on. Okay. Paka paka paka. Okay. Yeah. Tuyanza nyo tubadde ne Hatim Andoki, Dr. Brain ne Ken Ken Hatim. Yeah. Nsonga bade bazitubulira batyo mpola mpola. Abatujja kusakata vibes wano of course tusora maliza interview ngate tu yise yise muko mu lugambo. Sako no butalekeka. Omuntu wa focus faster oba omuntu wa focus famous omuntu wa focus common eri mu public eye. Funa eza ba enemies nga banji obaba magala nga banji nyo mubufu obo abachala olaba kweyo abachala si abachala bo bali buli wamu balaba banji kale chengamba nti neanza nyo la nebaza mukama nti tebakukalubiriza era tebanka lubiriza kubanga tebakusaba sente kale mbadde nchajja nti tebanka lubiriza kubanga kandi kuse ne manyi gamugo okay ensonga yange libwete bambi ebintu bino byonna kati saa zino wendi sija gamba nti oba ndi muto ne kati byenda byekombira bye yes. Sija kulimba abakazi mbalabye okay yeah esawa zineno tebanka lubiza kuba si kye kintu kye nnali badde nfocusinga ko kali kati nkiwulira muli tekikyantwalira nnyo budde wenyonta jeni no kusinga ya kino nenga abakazi babelangawo abakazi sibuzibu okufuna Dr. Ben nawe wa yakana ne mukazi wo mwadengana mukazi bange nze sawo kana nabo ochaba nenda bali bameka bona sola kuba wanamba lwachi mbamba kitu nenga chebo manya si kirungi kwa ukana nabantu musobola okwa ukana distance yes. Na ingo mtu yoto manyacha niza kugata kwa wamu sana ukuwa ukana sexually yes. Nakamba nzenawe ebye chasimwa tuchimale chitake singa bamu wasiza mkazi watu you have to respect that yeah. Na ya atitafuka mlabe o wachitegira mungeri wetio bona bachali mikwano jangi kitegera but mbandating mpaka lwavao ebigenda maso mugwanga byo tukwata konga fenda na Uganda atenga mu abayimbi biba kwatira koda because mwe abali no muzindalo gogerera abatali na muzindalo yeah
Minister PC Mutuzo yavayo na agamba bachala tebadamo chalensko atenga mwabaimbi mwana nya bachala kusaidi yangi minister kujia konga agamba anti agenda kukola enforcement atekewa ajasi munsiko atebiyo munsiko kali nzesira wimukuatidako atebiyo mkuatako na hivu mtu mkulu sichiru njimula wa mkama wajira bote kali nzinalaba ya tampering usonga bambi yobu ntu abamu abasajja babi agala abate babi agala abamu abakazi babi agala kati buli omuba mulike oba babi chali de oba bachali de babaleke kwa mugaso gwetu ino kubera kubera wo kubera nga era ne banji babadde nga tebachalanga era banji babadde nga bachalanga tewali tabu ne mawanga mara tumanyo abachalo batebachala we bali nyo okitegedde ebyo buli omu bambi choyagala chobokola oba oyagala okuchala Nibu wale gala fuka minister. It's okay. Uwaba chala uwa uwaba tachala? Anti kati ye mchala. Kati wababa kati ya chala, tenga mchala. Ya manyo. Mchala. Akalena. Walwa ibintu vyetula of course maulile yeah. Fena tulibana Uganda vitukwatako era chaletera ne bubuwa ina kugenda parliament olino bwagezo bungi nnyo because yali muyimbi nga mu abayimbi enzige gye ziri enzige Enzige je ziri wa mu Uganda zino zibaga za tulumbye aha kati cheta ekintu kiri kimu nzo manyi njagala nnyo kugera ekintu kyendabye kitegera ubuchanga anani bade sina zira yako ndo chama ambao sira wanga kunzige kitegeza teziri hiyo enzige je ziri enzige mu bwongo bwange teziri mu bungi zina ezo zibatulaga ku nyingi zira banko na enzige ngeri emu nalingira wali ngira beko Bebi nebiyanza ebinene ebya kalakala kalakala ebyo ebinene nalinkira byo nga kibeera kimu ange nakira naye omanyi kale nze ngamba ekintu omuntu kyako mukyogerako wa bakyogera mu Bible babyogera bakola biki tani bokubira enzige banga nga misikavi si kintu kiri na progress egenda maso nti wa kintu kya makulu nnyo kiri awo naye nga Enzige zo naweza tabu. Za tabu na ye ziliwa. Wezili anti tulieno tetuna agenda ye. Mshegera kwazi so zuso zava Kenya wa. Nezi Uganda. Zinzo kwazi chaje yo cause juki lazibu kabubusi. Tezina transport. Kati enzige zo weziba ziise yana omukulu osolo gula ba cause zo zilia. Tenzo kugamba kale kunsonga enzige. Enzige ntufu be bantu. Kale. Kale, toyanziza nnyo. Politics ayingide nnyo music, oba music ayingide nnyo politics. Wandi agadde okwesimbawo oba okuwagira politician yenanga muyimbi. Andi kati nzo already kangambe ndi leader wange. Kitegera. Ndi leader wange buli nnaku nkeera kwesimbawo ne ngamba kati Dr. Brain wa Doki wekoledde ki. Kitegera. Buli nnaku nkeera kwesimbawo sina buvunaanyizibwa bwe nkwasa mukulembeze yenna. Nyinza kale okulonda kibanga teeka kitegeera naye nga sigamba nti nyinza okuyiwa omusaayi gwange ku lwa politician yenna ne bwaba taata wange okay oyinza okwesimba oba okuwagira politician nga muyimbi kale nze kale oba ngeri gye nategeera obwongo bwa muntu naye nga byonna just omuntu aba kuteeka mu bintu mu bwongo politics Simanyi nze maso eyo gye tulaga naye nga nze seeraba mu kintu ng'ekyo. Okay, hati mwandoki bagenda tuwa mwaka peda ka acoustic oba kajita wano live kusakata vibes lwaki nedda kati gwe sembera weli owajita jatule wano saki panda yeah igalonkeza bukoko koli loko okolebye na labye ko mubiloto bakunja bala paka 40 poto kubange mbela ya site yo igalyo tachi za medic so melo bulumi bumba tebuchika abayaye bakusaba kolabo Ronaldo na Messi kubana bo yeah every man want child every man yes in fact that's a trauma I love your style yes I love you my woman the way when your body kakodioko the way you style your body kakodioko abamuteba chimanyi kakodioko era ne balobera yo the way you wind your body kakodioko abamuteba chimanyi kakodioko the way you style your body Kakodioko Oh, I No, yeah. no
Yo, mama tembe ye mifumba Mulamu no yetamu muka kodioko Anolumu usajabu jakuyola Na yera no utoluka muka kodioko Boda bodo jivogira kuloni Boy na yera no jimala yo muka kodioko Happy African boys going global We have to stand out tall Yeah, mukambie Jaka kabuza, jaka kabuza, jaka kabuza Ay, jaka kabuza, jaka kabuza Chona kwecho gamba I need your body next to me right now Embele chuka mubo wao I need your body next to me right now Imanyika mgungo Imanyika mgungo Kakodioko Ateniwe kakulema Kakodioko Eka jansi tajempuwa Sakata vibe tujimanyi The way you find your body Kakodioko Hava moja wachimanyi Kakodioko The way you style your body Kakodioko Hava moja Lobera yo yeah Marili okay. Atoka poa Kakodioko Ateniwe kakaluba Kakodioko Sakata vibes Manyiga mugongo Yeah man Kakodioko Okay Sakata vibes Tawedo kusubscribinga Tupatene yeah. Hati mandoki Mwebale nyomo Mwebale dara Don't forget Gendo no nyemiz kwa we So far vali na yo VDMU HR Fresh Kakodioko Ujaji no nyaku YouTube March Wengo jiraba Sharinga March March inga meka March Tutunafuna Unaku Bet In a match, expect something. Expect We're something gonna release very something. Sweet. Yeah, okay. You know? Saki pandi keys. Saki pandi strings and keys. Sokovozekuban. Hello, manae. Awagizi wa favela wa sakata vibes. Tuba agara nyomwe wale nyoku agara haiti mwandoki. Yeah. Mane tusabu wagizi wa mwe. Tusabu wagizi wa mwe. Kuviada ya kunto uwe mtima wa mwe. Tugenda two promising. Tugenda bafula wa sanyufu. Yeah. Tugenda bajake naku. Yeah. Miziki wali. Tusabu wagizi wa nae. Tubasabu wagizi. Respect. Okay. Bless everybody. Subscribe. Share Manyiga mgongo ya bade kukamera zedi jesinya bi Hati mandoki Sake on the keys Sakata vibes Mgongo tumi